Patrick Amama Mbabazi mu Protestant era nga yazaalibwa nga 16 omwezi ogusooka omwaka ogwa 1946 ku kyalo Mparo mu ssaza ly'e Lukiga olwaleero gye bayita Kabale District mu kitundu ky'e Kigezi. Yasomerako mu ssomero lya Kigezi High School Junior oluvannyuma yeegatta ku Kigezi High Butobere mu mwaka gwa 1966. Mu mwaka gwa 1975 Mbabazi yafuna diguli mu by'amateeka okuva mu Yunivasite ey'e Makerere. Mu 1977 yakola ne kkooti z'amateeka mu Uganda era mu kiseera kino yali mmemba w'ekitongole ku by'amateeka. Wabula mu mwaka ogwa 1972 Mbabazi ng'ali wamu ne Ruhakana Rugunda baatandikawo akabiina kaabwe ke baayitanga Anti-Amin Gorilla Group. Mu Septemba wa 1972 oluvannyuma lw'amagye ga gavumenti agayitibwanga Uganda Army okuwangula Kikosi Malum wamu ne Fronasa, wano Mbabazi yeegatta ne Museveni eyali akulembera Fronasa ne bakola empenda ez'okukomyawo Fronasa mu kulwana. Ate mu mwaka gwa 1981 oluvannyuma lw'ekibiina ky'abayeekera ekya PRA ekyali kikulemberwa Museveni ne Sam Magara okulumba ettendekero ly'amagye ery'e Kabamba, Mbabazi wamu ne banne baagenda mu buwaŋŋanguse ku muliraano mu Kenya. Era eno baasobola okutondawo ekitongole ekikeesi nga kino kyali kikettera NRM. Mu 1986 okutuuka ku 1991 Mbabazi yakola ng'omukulu w'ekitongole ekikettera wabweru w'eggwanga ekya ESO. Mu 1997 okutuuka ku 21 yali ssaabawolereza wa gavumenti. Mpozi mu mwaka gwa 2006 Mbabazi yali minisita w'ebyokwerinda omujjuvu. Ate mu 2009 yali minisita w'ebyobutebenkevu. Okuva mu mwezi ogwokubiri mu mwaka gwa 2009 okutuuka mu mwezi ogwokutaano mu mwaka gwa 2011 Mbabazi yalondebwa Museveni ku kifo ky'obwa ssaabaminisita era nga mu kisanja kye minisita w'ebyokwerinda yayisa etteeka eriwera enkuŋŋaana mpozi liyite Public Order Management Bill. Mu Septemba wa 2014 nga 18 Mbabazi yava ku bwa ssaabaminisita. Mu mwezi ogw'omwenda nga 18 omwaka ogwa 2014 Ruhakana Rugunda yasikira Mbabazi ku bwa ssaabaminisita. Ate n'olwaleero nga 15 omwezi ogw'omukaaga omwaka ogwa 2015 Mbabazi yalangiridde nga bw'agenda okwesimbawo ku bwa pulezidenti bwa Uganda mu kulonda kwa bonna okuliwo omwaka ogujja 2016.